ebisibo kati bijja kati buli diru jokwata tekwatayo bwe kwatayo bakusiba ebisibo lozalwa kuloga teri akuloga sakatambye mabega bimekabyo okoze mubadde bafere wakitandika kusala emyaka etaano obadde mufere owangalidde mbaana bano bakifeesi buno bwana bukasolo bweka wempe mugenda mubba ebintu byabantu kati olungamye osala nega lyamazambi gakolako tauba mwabawala mujjemu embuto mmeka mujjemu embuto mmeka mwebana mwabawala mujjemu embuto mmeka byebizibu byemulina buli mugenda okuzaala ebibuto nebivaamu peru planis family planning family planning ezo zigenda bakasuka muliro guno omuliro gwensibi wero family planning wabemba magala kola family planning tuina family planning mbusilamu sebi ebya mwe banji mumu mwina ba mama ba mwe mama oya bona abone emyezi muendanga akwetisi ba mama natuka nafuna olubale ku lubuto gwakubali asindika gwe mama naye amale wiki ngatalide ku nyama mama wo niyo lwakubo ino mwala gwakwana kunasa bulunako omugulire enkoko mama wotalya nyama malayo jigulire enkoko goloze mbuno nofuna emirembe gwe mbu ateka tie bisibo bifunye mbu ogamba mbuno ani akuba mama wabona abona ali mukyala abona abona bamutuma amanya banne omukazi natuma akazi kulugenda ku neighbor mpe kumunye banne omukazi oyo naye asaba ne bamwogera ko olwokusaba nenga ayina mutabani we kunasa sento zimala mba malaya wallahi togenda kusobola ebyo ebizibu ba ekebe bafuna ne ba radio biweru ajja kwata yuye gwe sigwe bisati toyina nacho ina mubulire kwambala mpale mulimu ebituli tuli baji musedde mitwalo musanvu ataddeko olujegere zine njegere ze bakwasembwe bulaya ayamba do musalaba omunene n'ekigatto kinene munda atadde mu silipa yetaddeko simanya obuntu kumatu mbu aisi yetadde taddeko ebintu mbu mujamaika simanya ayamba da katishat mbu akola omubiri mu jimu akatishat maso kuliko obukule kule emebega kulika ekigambo stupid agena atambula kunasa ajja kwata gwa jakwa byagwe ugendo simbo zimba ki taina muadde chaina munsa wazimba abange ebizibu byetuli naffe naye ekizibu kyenkye njaga dokona ko alle kubo lyateeka wokuteeka baraka mu business za mweji ya kusaddaka lyokka buli ya nabuli kusaddaka naddala okusaddaka okunene zakaa